ngokunzi okutambula ne kunyanja nga waddembe takwatibwako eri eddembe abawalabu tebalina tebaligabaayo oli wabeera kabaka beera ddala Firawuna na yennyini kyeŋŋamba akola n'ebyo Katonda byatakola ki byatakola okutta n'obulamu biri mu mikono gye amazima gabula awala nabagamba nti ensi eno gye mulaba efugirwa ku bintu bibiri al adala obwenkanya justice al adala justice wal hurriya n'eddembe eddembe ly'omuntu olina freedom okulya by'oyagala okwogera by'oyagala okukola by'oyagala kasita bibanze tibikola ki tibinkosezza kye ŋŋamba nti eddembe ly'olina tolina haki kukuba munno ng'olyo ddembe okiraba naye olina okukola ebirala byonna ebbanga eri ebibiri nga weebiri kati abafuzi baffe ebyo tebabirina abaami abo abali mu Middle East abawalabu olw'okulyaza amaanyi nnyo abantu kapasiti eyimirizaawo gavumenti yaabwe tebagirina kapasiti ey'okwekuumira mu ntebe n'obeera ggulu n'otavaamu tebakola ki tebagirina kaakati nga bajja kwetaagayo omulala ajja okubayamba kubanywereza mu ki mu ntebe awo we wavudde omutawaana ekyo kimu ekyokubiri bwe bunnanfuusi obuli awo wansi awo mu kyondo kya Buwalabu bunnanfuusi butya ti ensi ezimu ku zaatondebwawo beghayri haqqi nga bazungu bwe bazitonzeewo naye nga tezaali baddewo bwe busobo bwonna bwolaba obutonotono kano wano kali wali eyo gye mugenda ne mukyakalira ne musuubula ne mukola ki obwo bwonna tebwakola ki era tebusaana kubeera nansi 2025 mitwalo emeka 2025 2018 eyo nayo ki eyo nayo nsi kaakati Katonda yabawa obugagga obugagga obwo bwabadde babukuumye bwo kwe bayimiridde tebakoze developumenti yonna nti obakolero gundi oba bakola motoka gundi oba bakola nyonyi gundi tebabikoze babasima busimu mafuta nga mungu aleeta ki ng'aleeta riziki nga balyako nga bakyakala endala nga batereka endala nga batereka naw ekiriyo kati kyekino nti bali bakama baabwe abazungu mungu agenze mali yaabwe agikola ki agikendeeza ate bano esente zaabwe baziterek eri baziraba weziri zijjudde okirabye kati ng'abasajja abazungu nga bamanyi bazitwala batya olaba batwala buno obwafu obutaliimu wanwan wano ewafu abatalina kantu nabo tebatutulekedde era tuli baavu bazibu bo oba obwavu tebunabatuukako mu nsawo mu mubuuze abo bebutuuseeko oba bulinde bukola ki bujja ate kasa batuuka kwewola ssente ezisasula emisaala kati oba olinda ki wonewola leero n'osasula meeyi ate juuni bw'anaatuuka oba nga yeewoze emmere lunch ate ekyeggulo bwe kinatuuka ate nkya bw'otuuka awo wabi nnyo oba ofuuse sireevu kati mungu abaleetera ebbalaayi lya Trump omusajja omumerika ye musuubuzi ng'ali mu kampeni yagamba abo basajja beebakidde ssente dola zeffe tubakuuma byokulwanyisa byaffe balina okutuwa ssente gyazibajjako mpaka kati kyasembyeyo bagamba yagambe nti singa tebampa ssente ffe netujjawo bakuumi baffe tebayinza kusula dde olunaku olwo wadde wiiki emu tebagimala ate kituufu abantu bajja kubalya buli okitegedde bwe twogerera kati
Emabega sebo shekhe, umuage ndiranga imi waka nge satu emabega. Ababami tibasa sura masanyalaze, tibasa sura mazi, tibawa musoro. Ebana basumira bwerere, madwaliro bwerere. Newe njogere rakati byachuse. Niyo msaja achara yu bichara uru, nagera ni bilioni binamu atani. Niyo tuogere rakati bagenzi mkumbi mtrilioni. Mwachara ya tuwala sente, wada ate chino kwekamba. Adinga akamule nti, akama nti. Ha? Sente zo naba zitute. Ate wa mazo zituwala, naba kwelele ntaro. Gurwana na Yemeni. Ya kubutunga vya kurwanyisa. Ate beye vya kurwanyisa, teli kubiri. Kati Yemeni jorwana na yo. Ha? Nsi, wajitawa muhafidhina. Bantu bali simple, bayongera bulamu buli simple, si bagagga si kiki, naye basobola okubeerawo, balina historical sites, balina balina. Naye babakubye emyaka gyonna babalemeddwa, tere yabawangudde by the way. Abo abasajja be Yemeni abo bwe mulaba, abambala enkutu. Era be bawalabu abali muno, abaasaasaanya eddiini muno. Abo, tere yali abawanguddeko. Si Mungereza. Si muturuki, muturuki lwakuba ye yali Musiraamu, n'agenda abafugira ku ddiini, naye bawalabu bannaabwe tebaliyo. Ate Abayemeni be bawalabu. Bwe baki? Be baliwo nga ne Ibrahimu ne Isimayiri tebanakola ki? Tebanabaawo bantu badda, bali eyo mu bantu ba Aadi ne Samuda, Akabairu l'Arabiya abaggwaawo. Now what is there really? Simanyuwe na chita na ye chibi. Emabega yu Palestine mujulira. Echigamba chafechawa siramu ya Kudusi. Baitul Muqaddis. Baitul Muqaddis enda na wagamba kuwa na miaka ngei tano mukaga. Tiaba wala ubajaji ya mumu wabama juba bajitunda. Bajikuzaba juu. Maulide. Miaka ngachukumye emabega. Okay. Mu abantu bange baluwawo okutegeera kati kye bajja bakole ki abavaayo emyaka etaano ng'ekintu bakiraba kigendera ddala bano abakitunda basirise tebanyega Jerusalem oba Kudus kye kibuga kyawo naye Kudus si muzizikiti gwaffe gwokka gwe gulimu mwe muli gwe wali kaburi ya Nabi Ibrahim. N'abaana be bonna bali awo. Isaaka, Yakubu, baani bonna baliddawa. Bannabbi bonna mmanyi 20 bali awo abasinga. Mwe muli Baitulahamu oba gye muyita Betelehemu. Yesu bamuzaalira we yakulira kyaki entuufu ey'abanaswali liddawa eri awo. Byonoona omwami yabitwala. Ya kwa nchi, abituwala. Kati ono President of America weyeze omuradu yete ena cha nonya center. Mwa sende kwa agenda na ye, ata bajumu wanyiba na njini sende mwusi. Ni mwa Amerika, bajifuga lwaki, lwa sente. Industry single nene zebio kuruwa njisasi, beba zirina. Kati neno, bafunya bavubuka, bilie bie dini babivudemu. Tebachi aina nsonyi. Olidi. Muumiri kachagama na fichi bakorachi. Bagenze wala. Bagambi okuchusa ne syllabus. Ebitabo ebisomebwa. Ebivuma Abayahudi. Bagenda kukorachi. Echo nacho bakikiriza. Olidi. Bano baganda banga abasalafu. Munaku mbagamba muli kumpewo. Nga tebakkiriza. Mukamu wabu yagenze mu America ni bamuvunana okuteekawo obusalafu mu nsi bwe bulese terrorism bwe bulese irihab naga nti abantu akiriziganya ne bakitamu ffe tuteekawo ki kino tukiteekamu sente kisaasaane tutegeeraganye ete namurana lwabadde mu America juzi bali bamuvunana nolide. Neba obamu omugaso gwakyo gukomye kale gukole ki tugukomyawo ne mujjukire omwaka ogwoggo nabagamba
Urukunga na uruwade Grizzly, ya Russia. Na chiko gira wane kumimbali wane. Ya? Mwalimu grupu za basira muzona, amazahibu ameka, basufi, baashaira, bani, okuja kochi, abasarafu. Beba talimu. Ha? Kakati hapo, iba hali suna, abasarafu nubafurumia mochi. Wangandi kumimba yu nabagamba, teyo zahame zemu msi. Ha? Zahama chi, abantu waze miaka chikumi, wabatade kuunzikirize liyao. Emanyidwa baina ndavika yabwe, baina suma yabwe, baina. Katuwari roba gamba chichi, bifu. Abasajja ba Amerika bagamba, mwamula banga reporting ku Congress. Ntua kiliziga njiza na bo, tugenda bichusa, silibasi z'abaana zibasoma, tugenda birwanyisa, era e Saudi bo aba amakomera gajudde. Amakomera gajudde. Ebintu byakyuse eri. Baluwamu na haba Yahudi basura mchikunta chimu. Nyeru liwe baba nga barabe. Ata baluwani lila obusilamu bebachi. Bebarabe. Hamasi ya laluwa nyanani. Haba Hizbullah. Haba Shia. Bali waluwa nyibaru umbiani. Baba baluwa nanachi. Nuna ya wamba isi ajitute. Katubia langiri denti. Embassy ya kuveno jeli. Ingire Kudusi. Katwe wale tabu kwa kuruwano kupia ili uja kura wanga wasaja wa Misiri na wa Mugarufu tebanyega kwa wachikirizi ganyako ati Aslan beba jitunda Aslan beba korachi beba jitunda kati problem jetulina beba tuka kwevyo nga waleta dini nga waleta chi nga waleta dini chichi tabu ilirida wa tati basuni na bashia hii Nye kuwe mabiga miaka rukumi na okusoba. Baba de waba suni. Naba shia wako zichi. Nga webali. Nga wade tibaruwana. Nga wafu magana. Kakati nga midi ya kwata. Naba wade wabwe. Nga no wateka ku. Ha? Nye chibari chibanoonya. Walo omusanja wa CIA. Ya wani kechitabo. Chishije chifurume by the way. Ndibama ze miaka makumi ya na. Bano onyaba suni. Ngeleje wanaruwana muna aba shia. Bigaji. Baroza, wajia chifu ni Lebanon. Mujuu kila wazi la Lebarumba kwa Lebanon. Wajia wamba. Naono munde wa mwaitanga uwa. Beirut. Mwaitanga uwa Beirut. Oli, Richard Kitokota. Nga wana kuzanda basuni wajia kwa laji. Neba liwa kusaji basuni bugezi. Tumari inga fe. Efuje hili unari wako ze. Beirut ni mkwari uneruvamu. Nga basuni na basia. Ate wako zechi. Tebaruwaji. Kati mbabituwaade Syria. Neva somba wa yekera, ugendo kuruwaane Syria wa suni. Deva korachi. Bako zifuju mwena mwari lava. Boke za bantu. Baba sazeke mituwe. Bako zifuji chivicho na. Usilamu chepuwa gana. Afasunu kubwa waga resi onera vete ya weba silamu be mkorachi. Be mugo berida. Ha? Oo mwite dini. Yedine yemi lembe. Nwa kurabu lichifucho na. Nibu uchia bantu na umu lilo yake. Ha? Basilami bakulaji. Baku baba na abwe. Basi baba na abwe. Tuwali zamiri watakoze. Bahata no kuowa. Bahata kaya no kuowa kwa jihadi. Mwabaseka mwali mkuhulideko. Bawa ukreko kuowa kwa chi. Aba wala basungu nwa vebulaya, nwa vamba wala vemisi, nwa ve Tunisia, wana nwa gende Syria. Ya wali, mwanyawa kazi wadi wanda, ne wakubate vogela. Musio nate, kani wafunya wagendo wakubawasa. Ya wali, nga wali nye nyukula chi, bagenda, wala nwa wagenda simbanyi. Ya wali, bagenda kujihadi yaji, nikahu al-jihadi, okufumbira wa mujahidina. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ebyo natubikola. Ha? Bazungu abora bubanna bebatade mu sente oli abode byo kulwanyisa byenda bikola muri nyali yaki ebyo busilamu. Kakale mtu wana ogo twafuna ogo. Sili abalwanyi myaka bagenda mu musamu. Ode. Oyo bagwa kungeri kono omwana. Teri ayaji wangu tali yu.
Roman Empire, Persian Empire, Vichy, Ujakawa Siram Boka, Bevaju Wangu and Sigarang and Siram. Nori, Atakati Varumbi. Nancy Yavarumba, Vadimava Shia, Vadimava Sunni, Vadimava Druzi, Vadimava Naswara, Abantu ba Isa, ba Yesu, bali awo. Nori, Church, Mazemi, I can come, yes. Abantu ba Yesu yennyini ab'oluganda Yesu yali muntu nga mwe tabeerangako Katonda ya Nansu ayina baganda be ayina bani ayina bamama we ayina ekika wallahi msanatu mwanda wa ku TV ekkanisa gye basookerako okukuba beggwa kakati buli musiraamu wa kika ki ng'etteeka erigaana kukuba kyaki n'okutta abaki awa soso dochi fetu veka fetu rina na ya jikubye adeseka wajikubira kutivi nga kamera zikaraji kwa wala vire darubi awulide so ndi evidye ili seka bibi tusave Katonda bitu isemu neti vidye yoka buli basilamu webali ha bali mwevyo unavumo no unarwana no no bano bakulubino bedira kateredde abasiramu bedira kakozeji akatereddewo nga bakatandika kasimira lulinya kukasalira magezigezi kukakwa nogaba na ikiki kino ha nibatandika okulwana okuvumagana ha so tekiri eriyo ka nyeno gye kiri naye problem ekireeta nti twava kunjigirizana nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bali bagamba nti byabufuzi siyasa ha siyasa ono mvubuka afuga Misiri yajjako Mursi Mursi yali bamuvunana ki musiramu nnyo muji musiramu nnyo ne bamulonda ayise mu system hafidhul Quran era museta use uwe abuli ena bali batasala gutambula ogendi twosobola kubera wa Mursi ngatokola ki ngato sala eye tabu yani nibo mujjako nibo kola ki aba mujjako nibo leta sisi sisi gubalese ebye dini yetabirimu ne rulinga minister wa defense nga asala yasoka kumuki kumusala nga yayazina n'okwazina namwagala nyo namwagala nyo namusinza ne kubalala mpozi yeyolera shaitwani Auli, kakati sisi Israeli Gaza yajigarao. Auli de na kanyo nitika furuma. Na hene sisi hili saidi ya Misiri uwebadi bade wa furumira na hiya kwarachi. Gaza musenyu. Ochilabi. Emele jibari ma omu Israeli alete bifuire nyonyi zijifuire nefu. Barimi bakungu. Wabula kainawo bamuyigidde amagezi. Bino bye twawuuba nga bitebuuka ng'ennyonyi ebipapula. Kaiti butala twabiyitanga biki? Ebyo. Bali babifudde bomu. Kigenda ne kituuka wali ne kikuma omuliro ne kigwa mu nnimiro y'abali. Ennungi ennyonyi oyo ote nejja. Ate wakati waliwo ekisenge. Nga bw'onyigiriza omwana Adamu n'oyitiriza kusalira amagezi mpaka. Ogirabye. So, Iraq mwagiraba. Bagikuba misana tuku. Saddam ni bamujjako. Naye abamujjako bwarabu banne. Bebawayo sente. Bebawayo mabesi. Yali musunni. Yali muki? Yali mu Quraishi. Saddam Hussein. Baba mujjeko. Kati abawe bali. Bejjusa. Boti walooza shinajia mmasu, mfaba siramu. Fetu ino kurooza vijinajia mmasu. Na yefe tukora, mtuyoka turooza vijinajia nga tumazo kukona. Kati Iraka hiyo, bajeko Saddam. Saddam yaliwo, ngevya muwanga tebiliwo, vyobu suni tebilimu, nobu shia tebiliwo. In fact, abali majority majegi, bali wa shia. Nani? Na yeba na bubajja,
nubabifura sunni jia Amerika agenzo kuvao ngensiyo na Iraka insauni yaba sunni umuri chubuga chaba mamotasi mba khalifa wabasi yina wajwade mikono jaba Iran katiwa cha asobara kwalaji kuvao wenjo geri laba kamaro kuronda ilo msuni tagenda kuda yuko vera prime minister at all ha? Neba chaba achileta siwa sunni mchilevi haba sunni tukwalaji tuwera wa speaker kati tuwera wa president tuwera wa prime minister ni wa commander wa nene kakati bachi parliament ya yafe ya bachi ya yafe suni naoni Libya Gaddafi ayazimbe nsi nazimba neza abalala nazimba obusilamu ne buberawo era basajja wa mugalifu bebata andika utaro ni wawagira natoro na wafaransa ni wakubwa msaja ni wamuta na avao ensi ya telera demokrasi kubaga ya telze nuru wa lero gulisa zansi ebengazi nsi terapari nsi diri na afusi diri na lirendo za wake demokuba wamu ina wamu wamanyi yumba sabili barua na hii adebe mchisivo pendero za fezo na singo mwenye zari wa mchisivo ugo si mshiki pendero za fezo na za waudi mchisivo ugo si mshiki so ne awe Libya echimukubia chichi ne uyagenza akadiwa akadiwa na afuko musilamu enyo Nata niko kuzimbe mzigiti. Na itiliza. Nata ni kazi mawredi ziyari ya ganeda. Bata suwa ufi. Basu ufi hii na wano baseka. Na hapa sembe zabi yari ya gobeda. Baga inabuli mwezi. Bali nyanyo. Naga ono. Onarese tabu ono. Na hawa mkuba bachi. Hawa majuba. Baga anda mwansi. Bebo wansi. Nakati. Misi jiri ya kube tuwale nyonyi. Aulide, edinaiba ni wawayoji. Yuhuwayo sedi. Aulide. Tunisia. Edawe wajako murusi. Abano wanadi nenyo wabaya kumwa nevi febi tukufu. Mewajakani. Kwa msiramu nyo. Asuse. Misiri nene. Milo ni chinana. Ha? Mwewe yonabu ene siramu kane tukao na itawe sedi ya wamasi. Ogo, uwe mushkila. Kakati watandika Syria. 7 years. Tumafuda wabagenze Yamani. Na yese zezo na sebo kwa tugamba umusuni bwe. Ntiguruwa njisa mshia. Yamani iliya wa shia. Yamani iliya wa zaidi. Kwa mazemi haka minji nyo. Hava gobelela bana ba Hassan. Bana bene inani ba Hussein. Nye tuwaina yo problem. Tumafuda wanangako. Tumafuda tingana. Ne yaba kubye kati mwaka gwa kumeka is bombing them na yaba mulinze wansi tarabikawo ojebe aina aina bi aina onene ngu aba Palestine bibawala nyine wabaita abatuju mulimu omushia mweti mwebuza muli wabashia Palestine wala wahi siro zadi jaji ne wokunganye bikabya we nani Tumbanga yena mchia wadobu. Oni. Kakati awo niwebuza. What is going on? Nti haba ntubasha inanswa nye. Bakizika njizana wa Yahudi. Wa Palestine. Wa Genze. Wa Wasuhude. Chibuga chafi. China aterogenti. China agenda. Yaka tuonda vyo vinene. Ha? Zenada vya wa Yahudi. Bano wabadibara angirida kudusi. Wakubwa chibuga chukuru. Uchoro mwereda chava Israeli. Nenga Abayahudi barebizi abakuru babwe abakuru babaki ngabagamba afika tunatatu agiranga kola nsi nolide eyo chemukola kiri bida era kiri haramu ari kibogera kitu mungu yabasasanya mu dunia no yona buli je babera yewabo baba kunganya bukunganya babaleta wa ata basingo bungi bava musiza abwarabu za barabirira za bakola ki
Wa Spain watu kuba yofe na ba kuba yobo ni ba kuba na basirabu ni ba sivira we magharibi ya Morocco, Libya, Misri. Already Iraq jebali ne Iran jebali no rwalero Syria jebali already na manyi bo babera bantu bana balalu baine fujjo twali abagala hichi yabakora byabakora nabazungu babibakora nabangereza bwa bayitu busajja ku tubunonye zinzi tubunonye zinzi tukoreje musize banonye na Uganda mweli by the way nyoboka tumwali wade mufanana mutya eh bwana bugamba Uganda tetuina yo mulandira tetu mulandira kwa fuguli dawa tugende ku district yogera ne kudusi je bagenda baliyo Roman Empire ne bakuba Niye bajayo ni basasana olwo rusasana narwo kubiri nori ndi okay abasigara on ni be kunganya kunganya ni bakomawo Persian Empire ne bakuba ye Faris ye Iran nori ndi ne olwo kabako omu mu Iran na ye bamuchankaranya yabo kunganya abaddu abo nabakomya wo uki ekudusi Palestine era Oroku jukira ntechivuga chavo chukuru kudusi ya America Embassy ya wajireze bako zeye chinusu chechi jukizo. Eh? Cha gold, munu mfananchi ya Trump nechifananchi oyo muirane ya wako miyao. Tuvera vila. Wabu karunji wabonga wakawa korela, tuwako lachi. Ne, techigana kuvera murabe. Yoli chinusu, nachilabieko, bachi koze. Ntevilu ndijo na Baba kuba ni wakura chi? Ni wavao. Aya ni Kurani uwe gamba by the way. Kurani uwe gamba. Sika zaayo mwumbi oku. Meibigu nugo wakura chi? Kubango budabe wako zi. Gweto inza kuwagiraba tuju. Isiria. Balilanu wabo. Ba yawaye dagara. Yawaye mundu. Bakubeba shari la sadi. Isiria wajono oni. Neibano kama intawaina ako control. America bawagira talibani baba mujahidin baba malirawa baga nokumara ko ngabajikubye baga nokumara ko ngabajikubye kuba nabo babira na agenda nze ndoza kino kine kitambula kino yerole yabwesemba yo ate baba bisiba baba bimanyi abali ewe baga mufika tonda tetugamba kolazi tinsiyo na jitu watubera mu sizonna buli tukole nsintu bera wamba tukola ki Batu kuba, kuba bajibacho kuhuza, kuba berao. Therefore, katunatasu wala kuchusu za kuba, kutikuwa benjini wako zechi. Edema wega hurubu salibia, entaro zafe, naba kulistayo. Gwabaru mba, ngabaga rugenda Jerusalem kujinu nula, ngabasilamu bebali yo. Edema gwabali kati. Jadini no America alina abazungu olokunywa zentebe era naluli bwe kyali nga baba w'omusolo nga beegula neffe twalagira ofuna omusolo okuva mu bo kati kintu kyakola ki kyakyuka bano be beegula be bawaayo ki neero bwe balya otuuse katunula abatumira omusajja bamuyita Salahuddin al Ayyubi nabitunuulira n'agamba alakuba bano Namaro Bakuba, Avaria with Jordania, Avaria with Najidi, Avaria, Avaria Koroganavachi, Navano, Guavamarao, Nagenda, Anunura, by the Mokris, Naji Jayo, Salahuddin Layubi. Maybe good with Tagakati, I read it there. Avasajava with Agani, Salahuddin, Yomura, Okubara get truth. Work at veterans of Kuzanjira Muddin, veterans of Koraji, Okuzanjira Muddin, Yini. Abasara futuine nja ukana nabo. Nesi tuba gamba nga, nji jubasu mabifu. Tuba gamba banu bafari sibano. Tenzifu nula ya abwe chichi. Aoli. Kwa ukana nabo mchi, mkutege la nususu. Echilara, boku tuku atata chifuwa watu ingizi mchi. Ii. Yetabu ya fena bo. Otherwise, tuina mshiki. Seka tulina. Hii katarude na ye. Kono
So, we have that problem. Then your problem, bagalebelewe geje. Bagalebelewe kolechi? Egeje. But what is inevitable? Omusala ofasokera kuchitawe iwasoko kafwaza. Na mujani mudini. Naba msumesa, kwa msumesa bifu. Kwa yafunye yu mpia. Kati evivyo na, weta kwa mtu abikwarachi. Abi nyonyono uburu nyono gawa, igura gawa. Ngo susen, saru. Ha? Otherwise, katumanye chidja, geno kunganya abanabo. Bagante nsi ya chuse. Bo, naba kunganyi mwabasaja wakuru. Mufunera ini endara, njimu geno kwata. Otherwise, zionu muvu zora wazi nezo kusibaba no, basi beba kamoga abakuru, tizifa wano. Zina jizikorachi. Bari ababi panga, kasta, bazeyo, katababari wane siria. Bebade mungereza na wajitokosa. Bebade ufaransa na wajitokosa. Oyu nafuga roli na alinyama. Oyu nakateka kumbu. Ufaransa duzi, baba fumisezi. Ukwendo kweti kineza mwanamu wa wajitokosa. Nyebe wa kuwari. Kakati shikendo kujaba kendo kama nukuselafu, kukuselafu wani mtu. Je ne sais pas si tu es un homme. Non, non, mais quand tu disais bien, I'm going to go to the house. Before, I'm going to get a pair. Oh, my God, I'm going to get a pair.
Atu tuse chini chichia. Atuwa hapa mwene mwene. Kani watu ze kudhaiwa, yetoku jiwa isu. Kwa kwa mwene. Dugurusi mwuri jidukile. Jiwa hatu wena wako wa mungu wa nabasalafu. Yatura lasha lasa. Kwa hili ya zinyake mwene. Yari wana kumimba ni jiwa kama. Jiwa hatu Ochitenge. Wewe ni wakristo. Tuli mafu. Right but we can have mfuko wafu. Hadi kani unaogomelela baba, baba kitumba kubere. Edini baji tuzi. Baji ni demu. Ochitenge. The Quran was given to Mina wa Mina wa Sheria, Mina wa Walimu. Mina wa Seka. Tuwashia ina chimugenda kusoma kumbaji. Hei, mbaburi ni. Teshi aliti ni jojawa. Keri yu. Basi, kawa singo kukunji, bali makumele. Nebe wasubila chi. Bia wasubesa, bia wasubesa, ali wa magamu kwa nchi. Kani ufunga. Baba kamu mkungama, kwa kende siri ya kujihari. Niwa imine mbibari ni zaka. Mbaha kwa nifuka maa. Mwenyewe la wanu kumele. Tumwani wana watu sili. Mwema kumele mwuriko ni ngawalika Afghanistan. Mwujibo kusili ya tomanyaye. Uwema kuwa itina wuna. Mwema kuwa mwema kuwa mwema kuwa mwema Afghanistan. Mwema kuwa mwema kuwa mwema kutegira. Adaba wulila uwe mufuma. Eh? Wano nali wano, nasi two years. Eh? Kwa mwoto wano kwa mwoto. Tuwa kwa mwoto ya mwoto. Nwa tuwa, nwa kawa nyon, nwa tuwa kwa uya, kwe mwoto kwa mwoto. Eh? Eh, mwoto mwishi aame chi. Yake no kwe torula, nga uwe wata nini. Mwenye katondolo mwekanya. Oino kugenda, bano abazunga, bano matenga magamba. Chogenda mu-equity. Kuti green hands. Kwa mwenye umu na mwuzi. Alamule bimisa. Kwa mwenye nge mikono nyoshichi. Mwenye chagamba chichi. Kwa safari, kusalimani, ulina kufumo na ugina mkoti. Kwa mwenye kubamba, imaweka history yoyo nili kilimu. Kubamba kwa jaya haka. Kwa mwenye mkoro hii. Halas. Kuwa mufundi. Mreji mwagenda wa mungu kusaba. Ha? Hale mungu wa maasale wo. Muna lizi sose musala ina kasele. Mwana yusuma kuyo. Ha. Mwana chukumu mfaka nina mwuzi. Na suma kuyo utuwezi sumera wa antu. Nani kuse. Ojilaba. Nenga tisige chukunda. Angaziko zeji. Jiba mara wo. Hori. Ziko laji. Tubu ila mbahi, mwene nyehi katoka, mwemwezi wa Ramadhani, chansi wezi hii. Beru msilamu wa mazima, beru msilamu chi, wa mbufu. Yuvio kubelela mami walimu vitei. First of all, nesende zaba wedeko, na wana wano nanga yu sende tuwa chali. Na yezi kore bibi ezu, zozi ya kujani. Holiday. Wano mu Uganda inaba shia ba meko, wale lido. Nebo vele eri, nula mengereje wa gejesa. Baba lansezi inaba shia, ne Uganda mweli. Nugamba salaha wala wala kuwati. Vino viva wa vino. Wachilaba. Babi gejesa, kubanga, baweleze sende zikendo kuziki zaachi. Bari lida wa iraba liba meka. Ha? Omushikila guli lida wa. Elandani, haba Ahmadiyya, haba Kadiyani, bano wansi wano.
bakoze kintu n'abazungu bakyagadde badide baasi zaabwe zine zitambula nibateeka ekigambo la ilaha illallah muhammadu rasulullah abasiraamu ba mirembe basiraamu bagala pc ku petrol station duniya yonna nandani neefuuka ensiraamu yawulidde ne prime minister aweereza obubaka obuyozaayoza ekisibo kyaki abasunni babirwaniddemu ebyo bidaa ebyo biri haramu kakuba mukadiyani yabikoze yaakhe mukadiyani wagamba nti peace mirembe kati byabakoze babifu n'atali musiraamu fena twegata ku kigambo ki ani atayagala mirembe ye ekigambo salaamu kitegeeza ki peace bali eyo bakubaganye ssebo abasunni landani bebalwana bebakubagana buli omu wona bebali mu mizaama naye bebamanyi bye bali ku diini entuufu kakati gwe ekikola nti oli ku diini entuufu kiki ng'okola ebyo babijuzizaako polisi nebakwata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nze ndowooza abasiraamu diini ya katonda yajeyimirira inna nahnu nazzalna dhikira wa inna lahu lahafidhun ekyo kiki yakyeyama ffenne we twevuluga tutya ye ediini ejja kukola ki awo byamungu obiviirako ebungereza bagaddewo amakanisa ebikumi ye 500 okuva lasiya mu June nawulire mapya tegaliko fuufu bazigedde temuli basalira temuli basomeramu mafi ate omungereza taliikaawo maali awulire emizigiki gye bazimba subumya awulire ena bo benyini nabafaaza nebaki tibakyaliyo bayiawe tibakyabalina kati singa ono afa bishop ali ekantabali addako muna uganda addako muki sentam yabeera liki bishop waki wakantabali isi mungu bwatyo bwakola bano bapanga kuzikiriza diini ate efulumirawa ediini edduka emisiini ngwebagaddewo chache zibikumi bazitunze baziriddemu emmere bazifuta amasitowa ab'emizigi tebakoze eki kubanga bagezi gweba ojja kujugula ngaoyoyagala kukifuula sitowa oli agifuula muzigiti bawa owomuzigiti gwe bawa kubanga ejja kusigala ekola omulimu gwe gumu olire aa kyovudde emizigiti gyeyongedde olire waliwo awali chache emu nga waliwo n'omuzigiti zaliwo chachi biri bano bagivaamu nebajiguza abasiraamu owulidde naye wayingiramu abasiraamu abasuka ekikumi okusaala eswala eza bulijjo muli maafi nabo bagagituwe bali mu negotiations so ebyo tebikola ki tebibatiisa naye mmwe ng'abantu individually abasiraamu obukuumi buli ku diini tebuli ku basiraamu ng'abantu mwebibakuuma katonda yabibawa n'abibalaga al adaala obwenkanya huriya bwana bwabobo oteeka okubeera ngu eri justice owulire ebyo binakubulako ng'ogenda dahiya nga gogenza eki dahiya rabbana atina fi dunia hasana wa fi l akhirati hasana waqina adhaba nnaari ma adfau anna albalaa walwabaa ma la yadfau anna ghairuka اللهم ادفع عنا البلاء والوباء ما لا يدفع عنا غيرك وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين رب العالمين دكتور نوانو تولي منو غير لي كريبو أبانا بوالا بابا سالا بابا سالا بابا راو بابا راو بابا راو دكتور نبي أبي مانيا يتوه دعالاتي يا جماعة لا تقتلوا أنفسكم تموت تانغام ويكا تموكرانغاتي kasitotta ng'ebintu biganye abasiraamu situtta atoba tosobola nakutta nsowera tosobola kutta wadde kiwuka okujjako nga nsanaffe genda kukuluma naye weba ngaeyitawo buyisi terina kyekkoze goba otta yaki ekyo bagenda kikubuuza yaumalkiyama
Ojiregede. Insanafu. Ujia ungo jewe genda kora chi? Kukuruma. Obo msota kugenda kuruma. Ya urwana na go. Neguri ya guetambuli la biyagori ya uguwenja musiko. La. Chitonde yahe. Chikukozeji. Ha? So, benavantu wababula o. Zenange biyansove deni. Heru ina wagamba. Vechukuru mkuru ya kilizati ndo uzeli yaba yekira. Mkuru wa security. Na mwuri degulo. Mwemba sauri debubi. Waya chogede halas kubanga zina wagamba either waya ikere watu kuba wababa wengini watu kwa lachi watu budi li luli last week china wagamba nori de nechurunje chivudeyo then munye elemu esipe mikandara tuina uyekera mwuzi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu wa ba'du muntu nori la ulungi nyo nze mutabuliji ate Dr. Nogomura Bono ye yasimba obutabuliji mu Uganda kyenjogera nkimanya era nkitegeera kubanga twali tugobeddwa na yeye nyini ye yatuwe baluwe tukakase nakasere era natuma Juma Bramahire okujja okutulongoze nakasero era natukwasa omuzikito kwa sababu twali tukuuma Burundi nnyo kwa mibisele byaffe era elimu yali y'amaanyi era nawe wajjanga n'osomesa n'abantu ne bajja ne basomesa naye abantu bannaffe abeefuula nti bagezi nnyo be baleeta emitawaana gino gyonna era ffe ng'abatabuliigi ffe tetuwambangako muzikiti sebo Sheikh Dr. Kaliisa ffe tetuwambangako muzikiti baatugobanga bugobi ffe netukwata ku bantu kola ki ne tugenda naye omuzeeyi jjajja bannaffe be baagireeta mu busiraamu ne bonone ekintu kyaffe ekyali kirongoose era nzijjukira Sheikh Kakoza babawo bwa Chifukazi ne Luwemba batuyita ne tukola alliance ne tugenda ne batuwa ministry zaali ttaano mu Supreme Council nga ministry ya tablighi dawa ya tablighi baagikwasa Sheikh Hakim Kimbo w'omugenzi n'olwekyo bajamaa bwe muwulira dokita ng'ayogera ku Farisi amanyi era anjagala kulwe emirimu mu butuufu gy'amanyi gye nkoze mu busiraamu nga ddala mingi kyemuva mulaba nti anjogerako naye mwe bambi abatamanyi mulowooza nti kiki naye mu bantu Dr. Kaliisa abaayagala Salman Mwendi kulwe emirimu gy'amanyi gye nkoze mu busiraamu era gye nkyakola naye mulekenga kulowooza bwe mulaba nga anjogerako ti omusajja no anjogerako lwakunjagala n'emirimu gyako ate ono yennyini ye yateekawo tabuligi n'omulimu gwe yakola agumanyi bakasozi mbalaba bakyanjo baani abo bonna banabe thank you kituufu kyayogedde kituufu kyayogedde era na buli mutabuligi wali gwetu wetumwagala olidi fe situkyawa muntu tukyawa bikolwa bye situkyawa muntu sawa ki era katonda tatukkiriza kukyawa muntu naye ono byayogedde bituufu ani nabo babafumula ti bakyaliyo bakomyewa nolwekyo abasajja bakulu muddeyo mukunganya abavubuka kubanga okubalenga ko mwabalenga nnyo rabbana atina fi dunia hasana wa fi lakhirati hasana wa qina adhabannar allahumma aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana atina fi dunia hasana wa fi lakhirati hasana wa qina adhabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira alhamdulillahi rabbil alamin.